Balamusizaako amanya nze Judith Mugabe Chaita era nga leero ngenda kwogera ku kika eky'engeye. Ekika ky'engeye akabiro ku nguvu omukulu wa Kasolya ye Kasujja. Obutaka bwabwe buli busujja mu busiro. Ate omubala gwabwe gugamba nti tatuula asulumba busulumbi. Kigambibwa nti nno Ssekabaka Kintu bwe yamala okulwanyisa Ssekabaka Bemba Musota n'amuwangula ne bamugamba nti tasobola kulya bwakabaka bwa Buganda nga tamaze kuwasa mukyala Muganda. Ssekabaka Kintu kye yakola kwe kugenda ekiwumu bumpenje mu busiro ew'omutaka Bakazi Lwendo Ssemandwa ow'Engeye. Bakazi Lwendo Ssemandwa ye jjajja w'Abengeye. Ssekabaka Kintu ekyamutwala ewa Bakazi Lwendo kwe kumusaba amuwe muwala we Nambi Nantutulu amuwase. Era Bakazi Lwendo teyali mubi n'addira muwala we Nambi Nantutulu n'amukwasaani Ssekabaka Kintu okumuwasa. Kigambibwa nti n'Omulangira Kalemeera muzzukulu wa Ssekabaka Kintu bwe yagenda ebunyolo mu buwanganguse yagenda ne mutabani wa Bakazi Lwendo. Mutabani wa Bakazi Lwendo kitegeezebwa nti kigambibwa nti no yagenda ne mutabani wa Bakazi Lwendo eyali omukugu mu kujjanjaba endwadde wamu n'okuba omukugu mu by'eddagala n'okujjanjaba omusujja. Ono mwannyina wa Nambi baali bamuyita Lule Kisimba. Kati Nambi yafumbirwa Ssekabaka Kintu. Kati Omulangira Kalemeera bwe yagenda mu buwanganguse yagenda n'ani ne mwannyina w'ani wa Nambi. Ekitegeeza nti nno Lule Kisimba mutabani w'ani wa Bakazi Lwendo yagenda n'ani n'Omulangira Kalemeera ebunyolo mu buwanganguse. Omulangira Kalemeera bwe yali ebunyolo mu buwanganguse n'azaalayo omwana omulenzi era omwana oyo ne bamutuuma Omulangira Kimera. Ebyembi Omulangira Kalemeera yafiirayo ewa ebunyolo. Kati bwe yamala okufa ono mutabani wa Bakazi Lwendo Lule Kisimba n'asigala ng'ajjanjaba nga ye musawo omukulu owaani w'Omulangira Kimera. Kati Kabaka Chwa Nabaka taata wa Kalemeera bwe yafa yafa nga talese mwana wa bulenzi kubanga omwana wa bulenzi Kalemeera yali amaze okufa nga afiiridde bunyolo. Kati abakulu bwe batuula abakulu b'ebika ne basalawo okuyitaani Omulangira Kimera okuva ebunyolo ajje wano e Buganda ali Obwakabaka. Kati ku bantu abangi be yajja nabo Omulangira Kimera mwe mwali n'ono mutabani w'ani w'omutaka Bakazi Lwendo amanyiddwa nga Lule Kisimba najja n'Omulangira Kimera. Omulangira Kimera bwe yamala okulya Obwakabaka bwa Buganda Lule Kisimba n'asigala nga ki era ye musawo waki w'Omulangira wamu n'okujjanjaba abalala kubanga yali mukugu nnyo muki mu ddagala era omukugu ennyo mu kujjanjaba omusujja. Olw'okuba nti yali mukugu mu kujjanjaba omusujja Omulangira Kimera amaze okufuka Kabaka nga afuuse Kabaka kwe kusalawo okutuuma erinnya erya Kasujja n'alituuma Lule Kisimba n'amutuuma erinnya eryani erya Kasujja era n'ekifo w'ali abeera ne bayitawo obusujja mu busiro. Ekitegeeza nti erinnya erya Kasujja lyava ku bukugu bwa Lule okujjanjaba omusujja
ne bamutuma erinnya eryaki Ssekabaka Kimera yamutuma erinnya erya Kasujja olw'obukugu mu kujjanjaba omusujja. N'ekifo kye yabeeramu ne bwe kiyitibwa Busujja mu Busiro. Kati afuuse Kabaka Kimera n'omunoono Kasujja baali ba mukwano nnyo, nga mukwano gwabwe gwaki gw'amaanyi. Kati okuba omukwano ogwo guwa ekitiibwa omutaka Bakazi Lwendo gwe tulabye nti no ye jjajja w'abengeye, kyeyava yeggyako obwaki obw'obukulu bw'ekika n'abukwasa mutabani we Kasujja okubeera omukulu w'ekika, ng'akola ki? Ng'amaze okulaba mukwano guno ogw'amaanyi wakati wa Kabaka Kimera ne mutabani we Kasujja. So omukwano ogwo guwa ekitiibwa kwe kweggyako obwaki obw'okuba omukulu w'ekika n'abukwasa mutabani we Kasujja. Era n'okuva olwo n'okutuusa kati omukulu w'ekika ky'Engeye ayitibwa Kasujja. Ebitonotono byemmanyiko ku Bengeye bye bakola mu Lubiri bwe bakola obwakalinda mazzi, ekitegeeza nti nno be balabirira amazzi gaki ga Kabaka ganywa. Era omutaka Kasujja ye musawo wa Kabaka okuva oluli ku Ssekabaka Kimera n'okutuusa kati. Omutaka Kasujja ye musawo waki wa Kabaka. Era Abengeye be bakulira ababumbira Buganda, ababumbi ba Buganda Abengeye be babakulira. Ndoza katukirabye bulungi nti omutaka ow'Engeye Bakazi Lwendo ye yakola ki? Ye yawa Kabaka Kintu muwala we Nambi Nantuttululu okola ki? Okumuwasa. Era Ssekabaka Kintu n'awasa muwala w'ani? Bakazi Lwendo Nambi Nantuttululu. Ate mutabani wa Bakazi Lwendo ow'Engeye Bakazi Lwendo tumulabye nti ow'Engeye ye jjajja w'Abengeye, mutabani we Lule Kyesimba oluvannyuma eyafuuka Kasujja olw'obukugu mu kujjanjaba omusujja, ye yalabirira Omulangira Kalemeera era n'alabirira Omulangira Kimera eyafuuka Kabaka Kimera, ate era nga ba mukwano nnyo ddala. Ebyo byebitono bye tulabye ku kika kyaki ky'Engeye. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwuliriza. Nsigadde ndi Judy Ssemugabi, bakyayita akuume.